tete twebaza mukama kubanga yatutonda wano bukumi atawabulamu bwetu tasasulira naye olwobutamanya tetumuliko yekwe kitaffe gwe tunoonya tusaba ekisa kyo kikke kuffe tuyimbe tubuulire ekigambo ky'otuleete bangi abeewaddeyo yekwe kitaffe gwe tunoonya tusaba ekisa kyo kikke kuffe tuyimbe tubuulire ekigambo ky'otuleete bangi abeewaddeyo mu maaso g'omukama. Abeerawo mu bulamu bwaffe mu biseera ebizibu tatulekereranga ateekawo emikisa gye atugabirire era anaatukolera eby'ekisa yekwe kitaffe gwe tunoonya tusaba ekisa kyo kikke kuffe tuyimbe tubuulire ekigambo ky'otuleete bangi abeewaddeyo yekwe kitaffe gwe tunoonya tusaba ekisa kyo kikke kuffe tuyimbe tubuulire ekigambo ky'otuleete bangi abeewaddeyo mu maaso g'omukama. Tumusinze bulijjo, tumusinzenga amawanga gabutendereze, erinnya lye kakkulu nnyo, yanjawulo era teryenkanika. Bulungi bwete butendwa, mukwano kwete kukoma, ekisa kyalina Katonda waffe twandibaddewa awatali mukama. Yekwe mukama, yekwe kitaffe gwe tunoonya tusaba ekisa kyo kikke kuffe tuyimbe tubuulire ekigambo ky'otuleete bangi abeewaddeyo yekwe kitaffe gwe tunoonya tusaba ekisa kyo kikke kuffe tuyimbe tubuulire ekigambo ky'otuleete bangi abeewaddeyo mu maaso g'omukama.